mukama waffe. Abooluganda lwa Muhammad Sseggirinya abadde omubaka wa Kawempe North eyaziikiddwa olunaku olw'eggulo ku bijja by'abakadde be e Butale Kaddugala mu kibuga Masaka balonze omuntu gwe baagala okuddira Sseggirinya mu bigere mu kifo ky'omubaka wa Kawempe North mu Paalamenti. Mu lukiiko olutudde mu maka g'abazadde b'omugenzi Muhammad Sseggirinya e Masaka, abooluganda balonze erinnya lya Alex Luwemba abadde omuyambi wa Sseggirinya nga bagamba nti gwe baagala amuddire mu bigere kubanga yasobola okuggusa ebintu Sseggirinya byabadde ataddewo mu Kawempe. Nina omwana wange Alex Luswa Luwemba, njagala mumuseemu obwesige yabaddira omwana wange Sseggirinya Muhammad mu bigere era njagala mumuwa akalulu Alex Luswa Luwemba abadde ayagala nnyo omwana wange. Mu ngeri y'emu maama wa Sseggirinya n'abalala okubadde Namwandu ne baganda b'omugenzi bagamba nti Alex Luwemba akoze bingi nga bali wamu ne Sseggirinya nga nabwe kityo yajja okusobola okutwala enteekateeka za bannakawempe North mu maaso era ne basaba bannakawempe n'ekibiina bamuwagire. Kuba omwana wange yaŋŋamba maama Alex Luswa Luwemba namwessaamu obwesige buli kimu Alex Luswa Luwemba abadde akikola bulungi gwe njagala bannakawempe North mbasaba mumuwa akalulu. Maama gwalaba nti yanaatwala omukululo gwa Sseggirinya mu maaso nga ye Alex Luswa Luwemba abadde PA we. Teri muntu yenna asobola kulinnya mu bigere bya Sseggirinya ng'oggyeko Alex Luswa Luwemba. Ne Kenya yonna babadde bajja bamulaba ate n'omugenzi n'oba ogenze mu vidiyo bw'omugenzi era yakyogeranga yagambanga nti Luswata Luwemba Wemba nga nvuddewo yabanziriranga mbigere. Maama wa Sseggirinya ayongeddeko nti akaseera ke balimu kakusoomoozebwa nnyo era tebamanyi we bagenda kutandikira oluvannyuma lw'okufa kwa Sseggirinya. Manyi nakumanya kye ŋŋenda bakolera kubanga n'enjala eno yagwa omusana gwaya kati muli wadde n'akatooke mu lusuku naye muba muzze ne mulaba olusuku engeri gye lufaananamu. Ndi wano abaana bankabirira bukaabirizi. Bannamwandu nga bakulembeddwamu Namugalu Esther beebazizza nnyo abo bonna ababayambyeko okuva Sseggirinya lwe yassibwa ne mu mbeera y'obulwadde bwe. Bano era bavumiridde ebikolwa eby'effujjo abamu ku bannakibiina ki NUP bye bayolesezza ku mukolo ogw'okuwerekera Sseggirinya. Mukulu Mpuuga, taata nfukamidde ku maviivi gange nkiwa obadde ojja otulambula ng'ondaba mu ddwaliro era nze mbadde ku mulwadde nga mujjanjaba paka Allah bwasazeewo. Taata nkwebaza weebale nnyo weebalire ddala. Tusaba gavumenti etukwatizeeko ku lw'abato be tusigaza. Mazima gali nti embeera tetumanyi weegenda kutambula. Effujjo eryatukoleddwako abavubuka ba Nuupu abaatuwambidde mu nju nga tebatukkiriza kwegazaanyiza ku mulambo gwaffe, omulambo ne baguteeka mu mikono gyabwe. Ekyo nkivumirira. Kale kakati akadde kano kennyini ngenda